Enkulungo eno eye Bwaise ye mukwezo ezisangibwa ku luguudo lwa Northern Bypass okwasibwa ebitaala ebiyamba mu kulungamya entambula y'ebidduka biyite traffic lights. Ng'ebitaala bino tebinnateekebwawo waalinga wakalippagano k'ebidduka kangi naddala mu biseera eby'okumakya n'olweggulo ng'abamu ku bakozesa oluguudo luno bwe bannyonnyola. Obuzibu obuliwo tebannatandika kubigoberera. Singa ne babigoberera, ebitaala biyambye kujjaamu kati ekisooka ebitaala bino okuva lwe byajja. Temuddangamu mmotoka kukoonaganira mu laawundi. So nga luli nga tebiriiwo, emmotoka zaalinga nga zikoonagana buli ki, buli ddakiika. Waboda bavanga eno n'oli n'ava eri ne basinkanawo ne beetomera. Naye kati wano oli ajja nga bimukutte n'asibamu, oli n'asala. Kyebiyambyeko. Naye kajjaamu kukagira era ne kabeeramu nga bomanyi abamu tabigoberera n'ateekawo. Kati giweze emyezi ebiri bukya bitaala bino biteekebwawo. Mu kusomesa abantu okutandisa olwaleero ku nkozesa yaalwo, omukungu wa UNRA Mugisha agamba nti ekigendererwa kwe kulaba nga bawewula ku mugotteko okusobola okwanguyiza abakozesa oluguudo luno. Bwe tuba tetukozesezza bitaala bino bulungi ne tubi respectinga, accidents ejja kubaawo ate kye tugezaako okwewala. Tibino ebitaala biri ku roundabout ekyawukana ne ku junction. So timing yaabyo namba eri 50 seconds. Ntonoko okusinga ku bidi ebikadde. Wabadde ono okwemulugunya ku bakozesa embeera ya kalippagano okunyaga abantu kyokka bayunura bagamba nti kino bakisalidde amagezi. Olaba nga ekitaala kya amba kiflashinga kiba kitegeeza osobola okutambula naye mu bwegendereza. So oba olina okukozesa your personal judgment okwewala obubenje bwe tubadde tusanga ku traffic junctions nti ababbi bayinza okuyingirira. Injinia Juma Binehe okuva mu kampuni ya Samanga Solutions Limited abali ku mulimu gw'okuteekako ebitaala bino asabye abakozesa enguudo okussa ekitiibwa mu bitaala bino era n'abawa n'amagezi ku nkozesa yaabyo. Kubeerako signpost nga kuliko akabonero ka kilomita speed gy'olina okuvuga. Naddala etera kubeera 3 oba 5. Bw'olaba akabonero ng'ako, kendezaako ku speedi ate weegendereze olabe oluguudo marking de rutya. Nze agenda ku kono ngenda mu layini ki, nze agenda wakati ngenda mu layini ki, nze agenda ku ddyo ngenda mu layini ki. Ekirala zaako olabe nti ebitaala biri bitya, byaka kyenvu oba byaka kimyufu. Amyuka RCC wa Kaweebe Sulaiman Walugembe aliko byayogedde ku mugaso gw'ebitaala bino. Tekisooka teri ajja kukwata ku bitaala ebyo bibba. Eto tugenda kikkiriza era ebyokwerinda bitunuulidde nnyo ku lw'ensonga biyamba abantu bangi nnyo ate bituyamba okulaba nti ne traffic olwa ne traffic jamu yakendeera. Ekitongole kya UNRA kikakasizza ng'amataala ku luguudo luno olwa Northern Bypass ne Kampala Entebbe Express bwe gagenda okuteekebwako mu bwangu. Mutuwe mwakadde twewadde omwaka mulamba guno contract eyo kubanga ewedde. Kyekimu n'ekiri ku Kampala Entebbe Expressway twasuubiza era ekisuubizo ekyo kikyagenda kikyaliwo tekinnavaawo. Mabegako mwalabye nga contract atandise okusima baliwo ekkubo era ne mulabanga atandise okuteekako polo z'amataala ekigenda okuddirira kuteekako bitaala byennyini nyini. N'olwekyo ffe mirimu kitambula kigenda maaso.